Live your life. Live your life. Don't live other people's life. Yagala weyagalire mu bulamu bwo, tobayagalira mu bulamu bw'abantu balala. Bebe Cool ali entitled ku byayagala, naye siraba lwaki agaba awards ezo. Ti abayimbi tetukyalina bwe tuba makingira bulungi, tuba bakoze bulungi oba bakoze bubi, kubanga abasinga bonna bali mu mabaala, bagenda mu mabaala nga babaguze dda, bayimbira eccupa ya bbiya asiiga 3000. Asiriwayira muli Bebe Cool. Ezo glasses ezamukola, ezo awards ezamukola. Muli busiru bwanammwe, mwagala nnyo okuteekateekawo entaletale ezitakola. Kati olutalo lwa Bebe Cool ne Saha lutuyambirawa mu music? Bayimba bya kisiru, bayimba bya kisiru. Let us look for them, tubawe time yaabwe nabo bafuyeko n'abasiru bannaabwe. Kale baaba naawe gyebale. Merry Christmas. Aye, Christmas kozi tuba tujagazi, tujjaguza ki? Amazaalibwa ga Yesu Kristo. Yes, Bachristian lunaku lwabwe nnyo, kubanga omuntu gwe bagoberera lwe yazaalibwa, lunaku lwabwe nnyo Bachristian. Ng'obyejjamu. Ate nze ndi Christian. Oli kikatolobwa. Nze ndi Muganda. Obuganda culture si ddiini. Ate akati nze kyensinga okusinga okwagala, wabawo ebintu bibiri byosinga. Njagala nnyo abantu bandabe nga ndi Muganda nnyo more than a Christian, a Christian. That's what I want, kyenjagala. I'm feeling more comfortable nga ndi more Muganda, from Buganda, from Uganda. Tekata olukuzizza. N'olukuza ndaba abantu nga babonaabona nnyo nalwo ebeewola. Ate luno lubakoze bubi, badde tebalina ssente. They don't have money. Obalaba everywhere, basajja batu baagala kubba lwa Christmas. Kyova olaba sirwagala nnyo. Olunaku luno olutawanya nnyo abantu eyo mukyalo. Abantu babbye embuzi, babbye enkoko, babbye eki, basanyuse bannaabwe. Ate nabali be babbye nabo bali mu nnaku, nabo bagenda ate ne babba, ne babba be babbye. Kwegamba ne bakyeni kati abagenda mu bivulu ekiro bakomawo ebintu byonna babibbye. Ama lunaku luli terrible nnyo. Lulaba bulabi, sirufaako nnyo, yes. Obaye tubadde tuli wano nga twebuuza omusajja yavudde ku radio n'alangira Saha okuba nti awunya. Mulondo, Mulondo taata we actor, simanyi lwaki yabadde so indiscipline ku mwana wattu King Saha. Abantu balina okumanya ekintu kimu mu ggwanga, ne Mulondo alina okukimanya: we are in a free world. Buli omu alina okweyisa nga bw'ayagala, kasita abeera nga talumya bulala. Sikiwa nti Mulondo Saha yamuwunyiriddeko. Manyi waliwo showbiz, ebintu bya showbiz abantu bye baagala okwekoza. Kati Mulondo bye wayogedde byaki? Bikugasa ki? Tebina kye bikugattako, tebina kye biku nawe kebikugattako, kuba kati tukwogerako. Actually wabadde oyagala attention, bakwogereko. Manyi bakoze amannya gaganye okunywera bulungi. So yes, abantu abalala balina okujja okwogera ku mannya gaabwe gagende waggulu. Bateeka okuteekawo obubiifu biifu, obutalotalo obwo. Naye nga King Saha, I respect you. Live your life. Live your life. Don't live other people's life. Yagala weyagalire mu bulamu bwo, towayagalira mu bulamu bw'abantu balala. Bw'oba owulira ng'enjaga bw'oginywa ekuwa peace of mind, n'owulira ng'oli happy, do it. Do it. Kati okitwogera ku hygiene y'abayimbi bonna generally. Abayimbi balina hygiene, naye bano abantu abalala, bannamawulire, baki baki, of course balina okutondatondawo ebintu, naye ng'abayimbi ne ba artist si basinga okuwunya mu nsi muno. Tojaga nti abayimbi bawunya nnyo okusinga abatemi b'empuuta oba bamakanika oba abasiisi b'empuuta oba ababukya oba abantu ntu abalala oba abapulamba abasuweji. Abakola mu nagisi. So no kugamba si ffe tusinga, naye olw'okuba ffe tusingwa okwanguyirwa okumanyiirwa. Kati nze mbadde nzija mu show wano, ekivubuka ne kimmanyiira awo, ne kigamba Mulondo yabatugambiddeko. Kivubuka kibadde awo kiŋŋamba nti Mulondo yabatugambiddeko okuwunya kwammwe, naye nkigamba nti onze ommanyi, nali nsembeddeko ne wooli, ate mbadde mpitawo bwe nti nekirooka kitta omukka ogusinga obubi, kikwata ku katabi. Banakwegamba tulabye ennaku n'owulira ng'ekutta. Okay, Honorable, 2022 abayimbi bakoze bulungi. Bayimbi ki abakwedde b'osobola rankinga nti bano? Ekizibu kye nnina nti abayimbi tetukyalina bwe tuba makingira bulungi, tuba bakoze bulungi oba bakoze bubi, kubanga abasinga bonna bali mu mabaala, bagenda mu mabaala nga babaguze dda, bayimbira eccupa ya bbiya esiiga 3000. Kyova olaba Semakula nsanyusizza nnyo ku kivvulu kino. Tugamba abakoze, abalina ennyimba. Aa, nze siyina binkoledde. Kati ziruwa ennyimba? Ziri mu bbaala. Kyembagamba, bayimbira b'amabaala. Waliwo balobalo lwerubiko. Balobalo lunyumira mmwe ab'emyaka gyammwe, ne babandana anyumira ba myaka gyammwe, naye nze siina kye mufunamu. Era binyumira mmwe byebyo. Oh, naye wammwe muwomya King Saha ne gundi. Eh, lunyumira mmwe abato, lubanyumira. Sizirina nanti teziriiyo. Zitakoledde. Siina zitankoledde kubanga bonna bonna bayimba muziki y'omu. Esakayo lubadde lubuulirira, Honorable. Ezakayo is a good song. Ate luvumaani Bebe Cool yezaakayo. Taata wati yali mugezi okumutuma Bebe Cool n'atamuyita Zaakayo. Muli bisiru byanamwe binnamawulire, muli basiru. Nanti nze nkuga kati gwe King Saha yakugambako nti yaluwandiika nga aluwandikira Bebe Cool. Abalinda ku stage aleetamu erinnya lye. Nanti yalibadde akikola. King Saha yalibadde mugezi nnyo n'agaa nti Bebe Cool. Bulijjo Ku stage akikola. Mu luyimba erimba erinnya Bebe Cool mu luyimba mweriri. Ku stage aligattamu. Kati mulaba nti muli off. Kale. Muli off, muli busiru bwanammwe. Sembayo, Honorable. Mwagala nnyo okuteekateekawo entaletale ezitakola. Kati olutalo lwa Bebe Cool ne Saha lutuyambirawa mu music? Music ayi terulina kye lutuyamba. Nanti nkubuulire, terulina kye tuluyamba. Temuluteeka nnyo mu maaso kuba terulina kye luyamba. Mulugenda kumaliriza nga lubasse. Emabegakaawo wavaayo n'ogamba nti abavubuka nga bagulunedi tobamanyi mu ggwanga Uganda n'ebiyimba bye bayimba tobitegeera. Nga musango okuba nti simanyi Gulunedi? Oyo muyimbi wa ggwanga. Nanti muyimbi wa ggwanga nnyo, naye simumanyi. Yagamba Munankwata kifuba olwokuba simumanyi? Yagamba nti Sebako waggwako era kati entegera tokyasobola music. Tewaliwo mutawaana, tewaliwo mutawaana. Gulunedi yaŋŋamba naggwako. Kati okugjako era obusiru, okomentinga atya ku muntu eyaggwako? Naggwako, ate lwaki munkomentingako? Nno ne music byoyogerako tokyabimanyi. Tewaliwo tabbu. Kituufu nnyo Gulunedi kyayogera, naye omuntu atamatalinga, ate lwaki omwogerako? Then psychologically kiba kiraga nti ofiringa, omufiringa mental ye oba omufiiringa. Bayimba bya kisiru, bayimba bya kisiru. Let us look for them. Tubawe time yaabwe nabo bafuyeko n'abasiru bannaabwe, n'abasiru bannaabwe. Mwe abalabi, bajournalist, mwenna muli basiru, n'abalabi basiru, n'abayimbira basiru, so mubeereyo kuki. Bebe yagambye omuyimbi agenda gaba ennyumba guno omwaka, omuyimbi asinze n'ettaka, naye we misbehavinga nga bakujja, tekirina kyongedde ku music industry. Bebe Cool ali entitled ku byayagala, naye siraba lwaki agaba awards ezo. Agaba nnyumba leero. Simanyi lwaki azigaba. Agamba nti ye awadi ze bamuwa ezina tezamuyamba, bamuwa bubi bigiraasi nga temuliko kasente. Asiriwayira muli Bebe Cool. Ezo giraasi zezamukola, ezo awaadi zezamukola. Eh, alina okukimanya. Ennyimba nazeerabira, nazeerabira. Mundeke ŋŋende, mundeke ŋŋende neebake, kuba n'abakuba tebamanyi bye bakuba. Bajja kwata. Tweki, tweki.